bwani kakaso kola abantu learning it for today bwani ka is a traitor who does not need any mercy we kagwera bonamuko kasajja gwe can you cut down a hand that feeds you you idiot imagine you failed miserably wafuna ko bwe mitwale bibi no ulevu is a bobby when was elevated you of course where you are you try ngabakagula akagula nimfiki akakasaidja mukaja muchachi mukapeka tuki ne consequence mujikajimu akoka traitor the dangerous traitor a bibi wivo kaukumi bwani kaizi kaukumi Banja ya mwenge ligwa na mwenge obwakabaka sibwa mpalo sibwa mpalo abaganda tebalwani langa kubwa kabaka bwa mpalo mutebi ya lwani la bwakabaka bwa bajeje abe nange lwani la busika bwa bajeje ange mtawansi gwe tuwani lo bwakabaka tumumanyi ekikati kyerere kati kila tuzenze kiza sibwa mpalo Nti alina olutalo lwaliko ye olw'ebyobuwangwa lwabirivingiramu nti kye yakola kiri justifiable era talina ngeri gye yeegaanamu tali remorseful n'omulundi n'ogumu kati ye olutalo lulwo luli personal olwo naye kati bwemuba mukitranslate mukiteeka mu mateeka defense ye muwolereza of course ebisaba busabi kkooti pulibagenti omusajja afe akoze ki akkiriza naye ebiseera ebisinga obeera obageininga biri byenkugambye ebisatu olina okubeera wano ng'oli remorseful kati oledde kyaba kyeggyeeko this man is not remorseful is not you set for him up an federation association and calling it a federation he has regard it a federation federation yes it has gathered all artists bichi now the entambi is ridiculing him so we have to give him this title so that when the campaign is activated he's somewhere where he can command respect obo kitegeera so chechimwesa obwami obwo to also nagambe bakira validation nti kino nakyo kyamaanyi naye nga tekirina maanyi gaakyo ekya presidential advisor tewali presidential advisor wano mu ggwanga uganda ayina ene maanyi oba goyinza kugamba nti omukulu wa madvisi nga kino nakikola nekibeera nga kikolere bannayuganda it has never happened in the history And it is not yet to happen. It is not yet to happen because that is not the kind of leadership the man gives us. It isn't. Nawulidde nti omukulu n'obwa minisita bamuleeta yaddayo ku adult education nange nagawulidde ago naye mpulira n'omukulu omulala oligo tukyayogerako munaye yaddayo ku adult education we are going to get two ministers owerire kiwatule nawulidde nono yennyini wa advisor they are back in school so tebijja kukola bityo we saw people going back to school adult education going back we saw Mayinja going back anti rutaya yaina ko chalina na anti ontabade tatabata na china irada of education ekiriza 2 years primary hey no mara another 2 years olevo 2 years ngatuli mu mwaka chogo 2029 we bana muwera Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotie zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zonne zettaka omuno kulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufunda ku WhatsApp Plus 9-3-3-6-3-8-5-9
Nana Herbal Mouthwash lye dagale tufu yenera kasamu kujanja bendwa deza amanyo amanyo gakuluma bosaye chocha obeji nyogo gakasanyalala bosenyo bamolu sayisayi obugayiza ruddalumu senyesa nana naiwe gendereza abafere tebakuguza kapa mukutia musange mu pharmacy zonna nana yakakasibwa National Drug Authority. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddwa nkola ku misango bula lyabaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akabyobwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. Focus 360 the final channel kuoli olunako olwalero every Tuesday tubirane wine balkeza the juggernaut Frank Antambi mushowa feje Twitter in focus with Frank Antambi wetubera tutunula ku nsonga ezimu zayagala okubera nga akumulisa mu Collins nawo bengo zitegeera obulago si bulungi nyo senyiga yampise ise mukko naye nga tulina okubera nga tukola ndine Frank Antambi buza kuba kulaba ku the final channel focus 360 otuhulile na chiche tulina. Abali ku the final channel ne show ya feno focus 360 focus with Frank Ntambi in focus yes mbeyanziza nyo kubanga mututegera agatawulira vumbe gema tu amatu nokutegeka amaaso mba mufunya obudde nimbanga mwerekereza okulaba ebirala na masoka nimulaba fe kitegeza mututeka mu trust kunaku no lwokubiri nimubiranga mutulaba nafe kyuje tubere eyo tuba tufumbira ddala ebintu byetuyinza okuba nga bitu bibawa na ddala ensonga ezo ezisobola okuba nga zongera eggwanga lyaffe Uganda mu maaso bantu bangi nnyo bambi abampa obubaka nga bagamba bambi mwebale nnyo naddala abali ebweru w'eggwanga bagamba nti mutuyamba okuba nga mutumanyisa ebiri ku ground tubeeyanziza nnyo temumanyi mulimu gwe mutukolera so banaye mbeeyanziza nnyo mwena mwena abasindika obubaka ng'obwo naffe ffenyini kiba kituzaamu amaanyi so olunaku olwaleero what do you have in focus? In focus tulinawo parliament yamaze finale olunaku olwajjo ne basimbula basimbulidde mu baasi helikopita mu costa baasi ebyo ebityo ne bagenda mu kibuga ggulu abagenda okutuula olunaku entuula y'olunaku olw'enkya n'olunaku olw'okuna entuula bbiri zokka entuula bbiri ekyo si kye kikoze amawulire ekikoze amawulire ab'oludda oluvuganya nga bakulemberwamu akulira oludda oluvuganya period of opposition Joel Ssenyonyi batuula mu nkiiko ez'enjawulo ne bakisalawo ne bagamba nti tetusobola kubeera nga twenyigira mu kintu kino ekyo ekigenda okutwaliramu ssente y'omu w'omusolo empitirivu ennyo ekyoku that extravagance paramenti ya rakizari tebagenda kubeera nga bagigendamu naye ate mubeefuula abali ku saidi ekola ki evuganya wadde nga nja kubuulira ekituufu saidi gye baliko bo balabikiddwako nga bagenze ne mubeeramu n'omu mubaka we Kabonera Kimaanya yavuddeyo n'agamba nti oluvannyuma lwa lead of opposition okuba nga tagenda kugenda ye bamuwa obwa lead of opposition mu nkiiko ez'ebbiri ayagala kufuna ku service award simanyi na kumanya ngamonne simanyi na kumanya aha so tugenda kuba tutunula yo ka tukuye dala tochi na dala luchiko oluyamba tutuyamba batelu tuyamba na dala ku sente zigenzemu tugenda kulaba ku kyo mukuru lujja bossa tabula tabula yakakoze ba yakakoze nga ye yatta ingini ya Daniel Bossa yali omukuru wechika Kyendiga olunaku olwajjo yakwa wiiki eri yakwatibwa wabula olunaku olwajjo yatwaliddwa empigi owali obuwangwa obwo obujukira obuwangwa bwenagambako basangayo n'agenda byeyayogereddeyo byonna byonna ngenda kubeera mbikugamba nate n'okumutuusa ku kkoti olunaku olwajjo kubanga tu ayi Rubaga n'ayogera nti ddala ddala yakola ki yatta era talina kwenenya kwonna kwonna n'ebirala ebiyitirivu byayogereddeko tugenda kubeera tubitunulamu olunaku olwaleero n'ensonga endala olunaku olwajjusa omukama wange Robert Kyagulanyi Bobi Wine his excellency president yakutte ekkubo ssaako n'olukiiko lwe olufuzi nga mwe mubadde na lead of opposition ne batandulula ebigere ne bagendako ekiteezi ne batwalako ku relief eri abantu abakosebwa mu njega eyagwawo bwebuyambi wabula kinapiikinzemu kyengenda okubeera nga nyongera okuba nga nzikanya nakyo kyekyokwagala okutwala gavumenti yaffe muki mukooti olwa one bakyalemereddwa okuba nga bakompensatinga abantu
ekyo kubiri walina okubeerawo omuntu waliwo okubeerawo omuntu atwala obuvunaanyizibwa kubanga buno bulamu bw'abantu bwebakoze ki bwe bwaluuzingiddwa awo tugenda batutunulawo so n'ensonga endala ebadde ekoze amawulire kuva wiiki eri ewedde nakati ng'ekyagakola eya mukwano gwo ennyo anti oli muyimbi aba mukwano gwo Edirisa Musuuza okwewa obukulu ng'olunaku olwajjo ssebo ekiro yabayise abeere ng'abagabula nga yeekulisa okuba nga bamuwadde obwami jo simanyi oba wabaddeyo yakoze pate ssebo ng'ensi yonna ekyawakanja ekifo kye yakoze pate ng'ajaganya yakoze pate n'ajaganya takirabangako takirabangako kanakambaata so ebyo n'ebirala byetugenda okuba nga tutunulira olunaku olwaleero mu sho yaffe ebyakusaasira byo tewabirabyeko nabirabye ne reipi nabyo gya bambi reipi mukwadogo wootulamu kati yani wano mbadde nzija musanze nga bagenda kushootinga wano gundiye film company ozi tuliwa wano tuli ku Nature's Wild Nature's Wild era musanze uko netunyumyamuko nabako byambuulira byengenda okuba nga njogera okubuulira kusaasira oyo abingambye waliwo badde otulekedde mu kafubo ndabye sebaalomatic erina ebyana n'ebyana biyitirivu benyomedde mu Nature's Wild oyinza olowooza ate zi wild animal zizasazeeko abalaba vidiyo ya cautions eri bagiyitaani eyo galbabo waliwo vidiyo eyo gyatandikira mu kibira producer break off your back yo oyinza olwano mu Nature's Wild Nature's Wild Homes and Cottages wetushootingidde olunaku olwaleero ge maka gaffe amapya mafe mutushootingira era bakugamba nti gwe wenna wenna ayagala okubeera ng'okozesa ebintu nga bino wammanga oyagala kifo kikolebwamu mbaga kya bukadde bubiri mbaga introduction kwanjula ne kuhimirira bulungi bukadde bwo bubiri obeera ofuna space nnungi nnyonnyonnyo so bagenderawo ne birthday party nawo bukadde bubiri bridal shower 3-5 baby shower 3-5 children's parties kakadde kamu corporate function zo ziri negotiable wabula okwayaringa tents ne chairs tent ediamu abantu 50 8 ediamu abantu 10 12 obutebe buli kamu ka 6 tugenda ku accommodation so bano waliwo ebisulo bado okimanyi webiri waliwo ebisulo cottages per night 2 self contained rooms per night 15 double ne single rooms nazo 10-18 ate nga services endala eziriwo mukama wange waliwo ebbaala waliwo restaurant DSTV nti owa Man United ku lwomukaaga Liverpool weekend obeerawo bulungi nga tulese Emmanuel Ugarte agenda okuchenjinga buli kimu tumulese olunaku olwaliro ssebo mukama wange tumuguza obukadde 5 Manuel Ugarte abongere naku ati sinaku yagenda okubanga atereza yagenda otunula ne Hoyland yawonyika kale kigenda okubeera ku kyoto Hoyland zakize Bruno abagoberera Mount Ali Katebe eri waliyo Amadi Waguru Ganacha ajamuje eno waliyo Rashford eno waliyo Ugarte Kasemiro mwakulemberako nazemu okubalabanga mulimu kya 11 kakati ngamba kuwanu mwongeddeko wanu bwe tutambula tutyo season tujja kuba bulungi DSTV yawo weeri awo wifi laundry facility camping sport fishing bird watching ne children play area nga okuba bukubi ku namba y'essimu waliwo ne fishing wano ndabyewo ebidiba waliwo sport fishing nti sport fishing mujja ne muzanyamu omuzanyo gw'okuvuba baba bamalobo n'obusonzi ne muvuba kyobeera ovubye batwala mu kyekimu kyobuvuye kyebakusiikira ekyenyanja isebo so okumanya ebisingawo kuba ennamba eno ya MTN 078 97 34 98 ononye manager Eric yes okay Almond Tower Enterprises Uganda Limited Bari Estate Business bakugamba obasangibwa nasana enamba y'essimu eyo giraba bakubireko gwayagala wenna ettaka omanye ebisingawo nana Herbal Mouthwash akadagala k'empito musawo wakamwa gw'olina amannyo ganyenyera ng'onywedde ebinyogoga oba ebyokya nana yajja okkuyamba olina akasu akabi akava mu kamwa nana yajja okkuyamba bw'osenya ebiwuno bireeta omusaayi nana ajja kukimala so wemba nkugamba kozesa nana ddagala liri trusted bulungi nnyo libaddeyo ebbanga ddene era omutindo teguli compromised bayagala akali original okakwatako wooti n'owulira engraving erimu ku ntobo ne mu side muno era temukyakalabako munaye tukakozesa ka temukyakalaba kali certified aba National Drug Authority so tolina kubeera ng'okeeraliikirira wabula nammwe abali eweru w'eggwanga bannange mubeere nga mutumya nana nalina omwambi amuyita Justus aliyo UK yakambuuzaako era ne tukola buli kimu ne tubeera nga tukamusindikira n'olunaku olwajjo ssebo mukama wange waliwo omwami yankubidde essimu
Neba ne erinya lili no ligenda kungenda kali UK yampereza yokoneka sente erinya sali se yakugambye mpeko ka sente nedda baba te yakugambye namugambye nine bizibu yera bidde yera bidde ne erinya we nali funa ezo rade gabo no baba olaba olaba mpita na kafulasika bambi yampereza ne erinya ne erinvudde mutwe na ye nga mbadenga babali bwirwe gwanga mubirenga nana mumutumya because it is highly expensive way kunsongeza amanyonga gakulumye na dalo ligenda for extraction sendezo zokolede kuchezi nzo genduka so nabasembere yodala libanafa bamuno watch mono watch yes. Gwayagala okulaba cinema aha cinema zineze gwerawo jezili eno jola banegwa walone cinema ezo butundu eza series jezili walone eza soaps buno buzanyo bwabachalo obu nabo jebuli so muno watch kweroboza bweroboza choyagala cholaba generals je zilizo neze nja ulo gwanyumira action anyumira comedy anyumira sci-fi anyumira drama anyumira horror thriller animation nebirala jebiri wabula atene echenja ulo nti ba vijjes bonna tubalina gwanyumira vijje jingo oli wa Geno Fujita ja ali kwali bulungi nnyo badoni yeni bani abu yakulizife jingo weddo yo aleka yo yo basa uti no gamba kati tuliruda wa uyo eyo neno ye film yakube sasa no uliranga dalali ku biye umaje nasinga akwagala ku jingo esasi ba no uri ngane musisavu webale nyo jali vije juni yango kale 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 wakati wachi ba mama batu kubanga ngatubirabye nkugambye naye katirubirabira ku masimuga nanti tukuze kati twali tuno bela grounded and directed oyagala ba vije omukaka munga vije juni ya jali wale una ba vije za abara buli omu ina cha character iyi kali kwa manyira abantu so jibere mitwale 3 ku masimu munno wacho soji downloadinga ku application ku iOS mwabaina iPhone ndadalanga app uno gamba application andu ajaloza anti osaba mulimo eh soji downloadinga nga app ku Google Play nojifuna bajita munno watch yes. No mirango sobolo ku namu abaina laptop so ba desktops nga babira ku computer ogenda bugenzi ku Google noteka mu www.munnowatch.com otumani w bila w yungo zigas kastore mwa okujisoma ngogamba www abasungu bagamba fa bagamba w tachiriyo w tachiriyo a a ticha wanga zilizo w iyo abasungu bagamba www eh ate fenga tugamba www anti mune kati fitwachi nga womanya oluganda luzungu abe mukono wetu wetugamba what is w it is www yes okay Haji Yasin Kiza musomi wa dua gowe na anebizwe byenja olongo yagala kusomera ku dua amukubire ka benga chimala so in focus with Frank Antambi yes sir yeshoje tulimu wangambye tutandikire ku tabula tutandikire ku rujja bosa tabula eh rujja bosa tabula akwata weke wedde sebu mkama wangu akwatibwa oluvanyuma lw'okumuyigana ya mufefeto kumale banga yali ya myezi mekasinga ebiri kwesatu ekyasinga okunyumira kya interesting nalinda ba show nalinda ba amawulire ku NTV kuna kule bagenda okuzikula obuwanga obali basanze empiji obuwangu obo bw'abantu abali bafa one nga tebamanyi oba waliwo ebyali byakolebwa ku bantu abo nti bali babatta ekyo nga kiri in question na kati kyali in question of course ekyokubiri omukyala kulannama omusawo owekinnansi no mwami we jajumba bayogera statement nibagamba ife mutuwe the ultimatum was I think 15 days nabo musanvu ku 15 we watyo nibagamba utwate tubanze tumaze bafuna tuva mu busawo agakalona muguru enaku zade zili mu 14 tabula nakwatibwa I don't know if it was a coincidence if they had I don't know but it interested me so much na enforcing okudayo kulaba the video akuba ebadde chambuze nandi badenje batera ko wano njiko oje batera ko wano babirenga bajiraba na ye good enough police ya Uganda yakola buli kimwe kisoboka nebirange tracking omwami oyo nebirange mukwata kuva wiki eri ewedde mbadde nsoma ensonde ezesigika zibadde zimpa maulire nti omukuru ayagala kukola kibaita pre-bargain kyochi pre-bargain ye process eyo mu mateeka practice je negotiating agreement ino kubera wakati ba prosecutor ne defendant oludo oluwabi n'oluwawabirwa ne mukiriziganya ku kibonerezo ekisamusamu kinza ogenda wavunaanibwa singa abeera akkiriza nti omusango yaguzza okay that is pre-bargain okay. Ne pre-bargain zina examples za mirundi ng'esatu waje baita in charge bargaining in charge bargaining yeyo for example someone akoze
assault, aggravated assault. Na pleadinga ne naagala baguchusemu. I mean ngakoze attempted murder. Naagala nenze ngenda kukiriza ne muguchusemu, nibaguchusamu nibagukendezaako, ne kufuka nga aggravated assault. From attempted murder to aggravated assault. That is called in charge bargaining. Waliwo yokuwa bajita in count. Bajita count bargaining. For example, nkubulira examples za pre bargain. Nkubulireko gye ndowoozo ono gy'ayinza okubeera nga agwamu. Nkugaye pre bargaining okkiriza nti nozanira omusango waguzza. N'ogamba kkooti butamalirira musango nze nzikirizza. Naye bakuteeka mu kategori ki? Nkunyonyodde in charge bargaining. Nti nno omusango gubeera nga gubadde nga attempted murder. Ne mu negotiatinga nga gugenda kudda ku assault. Aggravated assault nga mwe bagenda okuweera sentence. Oba okitegeera? Ekibonerezo kigenderako n'omusango ne baguzzaako emabega ku gauge. Nga ng'eri kumalayo kikumi n'ogamba kale gusseeko nga mu nsanvu. N'ekibonerezo kigenderako nga toyonoonye budde bwa kkooti. Kati waliwo bayita count, lwaki bayita count bargaining? Ng'oyina multiple charges, charges nga nyingi nnyo. Naye ng'ogenda ku admitting ku some of them, not all of them. Oba okitegeera? Nti omuntu ayingidde maka g'omuntu. Already akoze trespass, criminal trespass, agenze abatadde ennyala. Abawambye, waliwo kidnap, abasibye obundu yabikwegamba nga nyingi, abbye. Obadde okutwala mu kkooti ng'okoze omusango gumu. Nga gw'olowooza okoze gumu. Bakusomera kikumi. Kikwekosomera kikumi nga 19. Kati wano mu count bargaining. Ogamba nze ngenda kukkirizaako gino 7 n'egiri 10 baleo gyo mugigye otuge mpere nembe na gino ebyo nda bikendeeza ku kibonerezo ebyo bikendeeza ku kibonerezo n'ebbanga. Then esembayo gye bayita sentence bargaining. Sentence bargaining eyo n'okkiriza n'ogamba nzikiriza obutamalira kkooti budde naye kikolebwa nnyo ku bantu ng'abadde afacinga life. Life sentence oba death penalty. Kati wano waffe death penalty doza bagijjawo ndowooza akalaba tebakajjawo bakusiba life. Naye kati mu nsi ezimu nga bakyalina death penalty nga you can plead ne bakuteeka ku life sentence. Oba okitegeera? So ze zimu ku types of bargainings ze tumanyi kati mbadde nkunyonyola nti omukulu ono Lujja. Kuva wiiki eri ewedde we bamukwata ye teyeeganako n'omulundi n'ogumu. Ye n'agamba nti ngenda kubeera nzikiriza kubanga ensonga ze yawa yagamba one akkiriza nti yasindika ba assailants yabapangisa. Bagende babiri nga bamaliriza Engineer Daniel Bosa. Olw'ensonga nti Engineer Daniel Bosa y'omu mu kwogera kwe abajja obulamu bwa taata we mu 1989. Ate nabyo nga byali byasi. Okusinziira ku ye nga wayogera. Wagambye abadde asaba ki? Pre-bargaining. So kino kinyonyola ekibuuzo lwaki abantu baalabye nga bagamba omutemu olina wogenda mu kkooti weegaana. Ne twalabye omusajja ng'ali so confident ng'era n'ekyo kyeyabadde akola kyeyabadde akakasa yabadde abageini. Awo kati kye kya pre-bargaining si yakisaba era tanabakubeera ng'akisabako. Ekyo kigenda kujjamu lwakomawo ndowooza defense ye. Yegenda okubeera ng'ekisaba kkooti kubaka wano yakkiriza kati bino byabadde akola olunaku olwajjo. Ali mu kubeera nga justifyinga lwaki afuna pre-bargaining. Lwaki yakola kyakola nti alina olutalo lwaliko ye olw'ebyobuwangwa lwabirivingiramu nti kyeyakola kiri justifiable era talina ngeri gye yeegaanamu tali remorseful n'omulundi n'ogumu. Kati ye olutalo lulwo luli personal olwo naye kati bwemuba mukitranslate nze mukiteeka mu mateeka defense ye muwolereza of course yesa ebisaba busabi kkooti pre-bargaining omusajja afe akoze ki akkiriza. Naye ebiseera ebisinga obeera obageininga biri byenkugambye ebisatu olina okubeera wano ng'oli remorseful kati olwedde kyaba kyeggyeeko. This man is not remorseful. He is not. Kubanga ne mukweta pre-bargaining abagireeta era baliwo abagiwakanya nti yes eyambako nti tebutwalidde budde bwa kkooti naye ate denyinga ba victims okufuna justice yaabwe. In fact pre-bargaining esookera ddala etandikira mu 1600 yeeyo waliwo kibayita Salem witch trials. Salem witch trials lwelwa ze zaali convictions witch hunting hunting tekimu Luganda okuyigga
Eh? Witch hunting. Kuso wolota wakuhiga. Anti, chivao. The word witch hunting. Mm. Chitandikire ino. Nishijanga chifuna. Chikwesa literale ino. Intiba bai ganga barogo. Gabakunonya. Bakweso sa kubulikantu. Yes. Nti mu USA. I think witch hunting is kwekweso sa. Mu USA. Mm. Ne munsi za Europe. Togeda Germany. Togeda Bufalansa. Togeda Netherlands. Ne UK nse ndala. Mwogo. Hey. Witch hunting. Bari barogo. Bali ba yigaba rogo. Ozo mulogo wa muita wichi muruzungu. Yes. Okay. So, ba yiganga barogo. Mm. Okumala miaka, okumala ebyasa, that is what centuries. Mm. Nga nya. Mm. From 1600, paka nga mu 1900. Mm. Nga ba yigaba rogo. Mkasera ka barogo, bali bafunze echonga mu Europe, ne mu USA. Mm. Basi nza mastani, basa daka abantu, HR, bachibuzi zake mirembe. Mm. Ibaga baka kutekewa mateka, tubedenga tuiga. Abarogo bonna bonna kati ezibadde kunyo bayita Salem witch trials nezitandika nga kibakola nga bafuna abarogo in fact ezasoka dala bafuna abarogo 19 boni abasoka nga batekira okkalabba nyaba try kati nezigenda nga bagamba anti tubawadde chance mulokoke wotubakwata ne mukiriza tugenda bakeneza okukibonereza obulasanga mutubuliane bannamwa abalala wezitandikira pribagain etandikira yo historical etandikira yo nege nange jange nege ndange jja ne modern judiciary embracing nyo mu 1960s mugwanga lya America ola mugwanga lya fenge eno nafe tugenda nga tuji embrace ngati chemba denku gamba pribagain ekola nyo ku muntu nga remorseful nga kiriza iranga agamba singa muba munsalideko ne mvayo ndi wakuchusa obuliazi bayita zi perils nti omuntu akusalide emyaka 10 naye obera ogenda oli ku good behavior nibakuta ngoboza ye emyaka mitono nnyo nofu nibakuchi emyaka nga mukaga nibagamba emya bamutade ku peril naye ngosigaze emyaka ena mubazungu bakutako ankolate ne kubelako kyade basabira arakeri ngodokole byafa bye basabira arakeri ebyo arakeri bade bagala ku kwa piri nga kukote ya sukuruma supreme neba cha batadde kebi jinji okusegira kati ekibuzo ekyebuzibwa mu bintu bya Romwa ono talina remorsefulness what the name ila yagambi iwa bagenze eri una servinga ila wakomerawo wat ayagala afuna obwa Romwa bwe yali convict yeri omwo bichi era nga de Romwa kiva rova mukomera Romwa enenge jadabi nyonyola ndi neje jawe yasibwako nero yavayo nebamunywando zedanga makomera tebakusala mvi kati nakamba rova mukomera Romwa nafuko mukuru wechika chendiga so wendiga ava mukomera nafuko omutakando woza yeah so wato yagamba nti chaliko chitofu okubatta yabatta batwala isimanyi chi abajajjabe itaka batatatawe batwale ttaka era ina da gamba anti osa mune chitala obali no banja lya mwenge igwa na mwenge era mu bimu kuyayogedde nayogera statement yabadde eri egende wakabaka bawulide tigwe sabataka ne bakulya muddoru kwa bataka bakulya muddoru kwe itaka bali tunda ne bilaka tobira sabataka chi okiraba nalumba le katikiro kwa yakoze statement singa olaba yenga yo muntu I know tolo wali mukulando ozo oluwe nga ogamba wali ntalo nyinze tuwana ku nsi tuwali ntalo ze dini oli nalo wana otalo lwe dini nga agamba wenfira wenti ngenda direct muchi but I think lujia che yakoze tunyinzo gamba it was mob justice of kubanga lujio ono yabadde agamba yagenda mu kooti ya kisekwa nesalawo nti ye rugundi omutuufu Romwa omutuufu naye mbu kati kiro namukweka kabaka woba owulira obutambi bwa zaayogera ebintu bino kasita kooti egenda kutuula ennyonnyole otegenda kunnyonnyola kooti yeri ku kimu kya mada bino ebirala ebyammwe ebya ekikaanirwa omwana ebikyaa watomundu ebyo kooti yesi byeriko era ono yali ali mu palapasa ebyebyo ebyo wetubaa bagenze mu kooti omusawo gwamukwasizza gwe gw'okubeera nti nno aina ekubane mukufa kwa Romwa yes ingini ya bossa ate kati bali ya 17 kati yagamba obuwango yagamba nti nabo bebamukubajjajja be yagana nasigukulula yo ajjo kubazika o abazike wasiwe sabo yaba ndi abajje yagenanga bakunganya bonna je bali bwochitegera so yagamba nti si police che gamba anti mezi biba inzobera bana abantu abali bagenda yo okola practices zawe na abatta ababa egana na gamba anti obudde bali bafad so omusango gono kuchi ali muwanvu because wabaga mati abajjajjabe
It will involve some DNA on those bones. I think your police are just going to go. Iran, in fact, is just and I can't take his words into JJ2FU. Nadalango Musangoguli under investigation. So sola guwa kwa conclusion yao police ja kuvayo neka kati kuzili charges kachi chiche na gambe cha in charge bargain kati tetuna kumanya charge sheet esawa zino emisange jinzo kubera ko ekinawa oludda lwe oluna ba mu defendinga okuba ko chesaba court ne mu mbere nuja yogerera mu badala court no considering okumuwebyo because court ira ya dembe court ye ine dembe okuuliriza pre-bargain yesoro gamba ne doxira byo nyonyode ngago omukuko navali wakati wangambye somebody must be remorseful. Yes, I didn't see any remorse in this nigga. Yes, watch so, kubanga basa asoma mateka kubanga family because bachileta nenga family zo zigamba chivirewo dala pre-bargain yevewo kubanga tetufuna justice omuntu aso omuntu wafe aze mu court akiririza utamalira koti chi bodde mumusibye katono fet justice eri wakati chibadenga in contention nga ne mu court sezimu tebachikola in fact mugwanga lya America state sezimu tezichiliyo omuntu abaziguziza abirago ziza it is something chibaddewo mu myaka ne myaka nga chirimo okugezesebwa kakati wano mugwanga lya Uganda kumbere yo jolaba omusajja ebigambo byafuku mukebi ebiyitirivu byayogere ebisongovu na chinga tali mu wadde kalumirirwa ndino omusajja gwe watta yaleka family yakola chi chikachendiga tebayina okitegeera koti singe vayo ne mu wa pre bargain mweze satu oba chine salawo it will also cause controversy. Franka gokola lost files we wawulide konti batatata we mu 1989 embalo bayagambye embalo mbale na yendo za mbale mu kitundu kyera kya Buganda kibuko mu mbale je yabukira did you do any research over there was such a murder? No, I'm yet to. But murders is zimuna is better wonga. Ngatazina record. Ngatazina tezili documented anywhere. Ngachija kwetagisa. Obuyiyo obulalo obwenja ulo no bukugo obulalo obwenja ulo ku establishing amazima ago. So, bemi ku embade ndi mukubira nga mfumba. Maybe omu. Tubisubira ku lost files obadde la kituufu. Mujja bisubira ku lost files nga nkolagana wamu ne police. Tubadde tubaji. Ga wori reine ge ogenda gende bali okoleza interview ya njakola wa mune police ya ojato za la report za police it is very sensitive if I come out ningamba ase chitofu ato muzaje yakolaze ndio kuvaga moto myaka mwenda ye yali ahumye obusungu bwe mwe mulaba film munno watch batulaganti akana bachita walo movie ku munno watch bajita Law Abiding Citizen ya Gerard Butler yakola bamutira family ye ne na bamusiba oba na atoloka yo na tabuli omwe yali involved kuva kubani abazibikiriza abakola cho kitegera so there are so many people abakola crimes out of we yebera passion we yebera out of revenge passion of revenge yes kati yo mukuru chi yakoze kati filimu zote tugenda zi editinga mu kubasinga umwana omuto oba mutidde omuntu abatera baga ku filimu ezo taiza gobusungu obo bukumide banga de abantu bakumwa obusungu. Anyway, yeah. That is in focus. Awedeyo, tabula. Awedeyo, tumuleka o tabula. Joy, mamini yani, Lujabosa tabula. Lujabosa tabula. Nenga bagenda mukumi yao. Because, ejoba mtute ku Mwanga tu. Mwanga tu teinabu yinza. Buwoze sami sangwa na Gomola. That's why inti bagambi inti. Koti teinabu yinza. Nore nsonge, yomudeyo kwa alimanda. I think bagenda guweleza koti nkuru. Ibidinga yegendo ilaba kuma unge na kuzo mwezi 3 Oktoba. Magenda genda mkoti nkuru. Trial itandike. Naba ntuwa bala abata na abako atibuwa. In fact, uyaba dayo gira. Binobete mwabida bie mwe. Na ye kusinzira ku information nje nafunye. Kwa naba abata na abako atibuwa. Ayinabe ya teride ya kabiganti abote bali ko. Nera siya ino chiditamini inga. Siya alina. Siya ino chiditamini inga. Kuna nyeleza kwa polisi we. Kuna alaganti abote kuli. Kwa buli omu ya yugira, ono rolo yali, ono rolo yali wete, ono te yachiri muslimu kwa zesangako. Bagamba ba mukwata yefudde omulalo. Ate ya bagamba bagamba nti olunaku lwe bajja okubanga bakebera obuwanga. Yaliwo obutereevu ng'abeegesa amaaso yalina akasaka kaalimu ng'abalaba. Ng'abalaba. Yayogera buli kimu kye mwalimu kwa nalimbalaba. Polisi negamba yeye. Polisi yali osenemukwata yandirabye buli yakebera n'ajja na kuba omusajja yalaze.
Nti ye eriri ebanja lya mwenge. Mm. Ligwa na mwenge. Mm. Tuli kunne chazi world. Eh, automatic eri wa. The juggernaut. Abana beta la. What is in focus? Yes. Katumaze. Ngatumaze Roma. Roma. Onako olwa jjo. His Excellency President Robert Kyagulanyi Ssentamu yakutte ekkubo. Nayolekera kiteezi. Jukira enjega ya kiteezi webeererawo. Bali bamaze okubanga bakwate kubo. Genda mu convention e Canada. E Canada, e US, e Chicago then ne Canada later. So tebaliwo okubeera nti no balaga compassion okuje extending kubatuze be kiteezi. Tuze twogera ku kiteezi. Nitugamba bannange ebyaddala wakyaliwo ebirumira bingi. Ebyaddala waliwo ebintu bagamba nti ebigwa bitalaze ebibamba ebigwa bitalaze natural disasters ne this is not ekigwa kitalaze kyalaga nti kirigwa oba okitegeera the difference era that was the argument of Joe Sejan and his excellency nga boogerako nti bano bagamba nti munnange ekintu ekyo tekwakitegeera yes naye nga reports zize zivaayo nti babadde nga babagamba lukwagondoza kubulya ku report gye yatwalayo n'agamba executive director abeeko kye bakola ne babasaaka siiso. So kiba kitegeeza nti ebyaddala mulimu ebintu ebigwa mu ggwanga wano enjega ezigwawo naye nga bakiyita bata negligence mu Luganda kiki? Obulagajjavu. Negligence at duty oba on duty? Negligence mu mirimu obuteefiirayo. That is also negligence. Nti authority enamba nga ya KCCA. Issue yo nga ebadde zize emirundi n'emirundi. Reports ez'enjawulo. World Bank ebawandiikidde bagaye bannaye ekintu ekyo mu myaka bwegiti. Tekigenda kutuusaayo. Okiraba. Ne mutakifaako. Kiba kitegeeza nti enjega eyo webeera eguddewo. Walina okuba abantu abalina okuvunaanibwa. Era ne basobola kugamba nti nno kigwate kyalaga nga baali baguze n'ekifo ekirala eddundu mukono okulaga nti reports zaali zibalaze this place can no longer be used because ku level kwe kyali kituuse ng'obuzito obwo ate w'osigala operate nga you weaken ground so nekireeta siraidi eyo yabika abantu yes so kyannaku osinsoka ne nebaza ekibiina kya National Unity Platform bambi kyekyakoze jjo okugenda okuba nga babudaabuda n'okutwalayoko ku buyambi obwalabiseekaawo mu bintu eby'enjawulo nalabyeko bavizitinze ziweema awo ne batwalayo ebintu ebikozesebwa ssaako n'emmere ne bigendayo ekyo nekintu kiteeka ebbali bannaffe ne twebaza nnyo omutima ogwo banaye mwebale nnyo mwebalire eddala then ebigambo ebyayogeddwa Robert Kyagulanyi Ssentamu yagambye kyannaku nnyo kubanga gavumenti bwetyo yesuliddeyo gwa naggamba nakunyonnyolako wano ne nkugamba nti abantu abalowoozebwa okubeera nti nno baalusuulamu akaba okusinziira ku baaliyo bagamba almost numbe za shootinga 100 plus abaaliyo kuba bagamba over 100 and something homes which home wogibalira omuntu omuomu 100 plus naye nga we have seen homes nga bajjamu abantu nga mulimu nga bana yes kati waliwo ekya homes waliwo n'abali kasasiro already abaali ku duty waggulu kulondalonda mu biki byonna byonna so missing persons bali awo namba eri awo tenategeerekeka bulungi nnyo eri exact bebakajjayo abalamu be batono n'emirambo mitono ati abakyabuze namba naye eri awo ki nnene oba okiraba so Robert Kyagulanyi Ssentamu n'agamba one bunga National Unity Platform bagenda kutwala gavumenti eno mu mbuga z'amateeka bagenda kugitwala mu mbuga z'amateeka one ekyobulagajjavu nkikugambyeko negligence ekyokubiri basuubiza okubaka akasente kebawa compensation kubafiiriddwa ne kubanyuluddwa nga balamu tebali kirabika okiraba yet it is the same government essaawa zino ng'erinawo ko ne ku budde okukozesa ku sente zaffe ey'omusolo okukola ebintu nga tupuje tugenda okugendamu eya paalamenti okugitambuza oba okiraba naye nga wakyaliwo enjega eno wakyaliwo ekizibu nga ekyo muganya okubeera nga mukitakulinga mu ngeri entuufu and the death of mirundi ndowooza let people off the hook yabayamba amawulire ne gakyuka yabayamba kikamu as a blessing in this guys era walaba nga bafuba nnyo buli kimu okulaba nti buli media station neze yali yagaana zijja ne zibeera nga zikavalinga weyabayi kyekibuna mu bantu era kyabayambako nnyo era okuva olwo tetudangayo okufuna any number of people found dead nekibeerawo wekityo essaawa zino even accessibility okugenda okutuukawo obutuusi wali kizibu omuntu owa bulijjo infact nejjo Robert Kyagulanyi Ssentamu his excellency n'abantu be bazze ne abasalako nagaa kati gwoba ogenda nono okiraba
okay, it chinza okutegeerekeka olw'embeera eyo naye nze ndi ku kiri ekikulu ekinene eky'obutaziizaawo kintu nga tekina happeninga yet muyina information yamala kya nnaku nnyo mu ggwanga erya Uganda nti tubeera mu mbeera bw'etyo ekyokubiri esaawa zino obeera mukono emukono muyinayo ekifo bakiyita katikolo mukono dumping site okimanyi mbadde sikimanyi kakati ekyo nakyo kati waliwo ekyo kye baataddeyo ekyabagaye bane kati mumugira mweta kasasiro mpulampula kati tutubidde ne kasasiro mu kibuga Kampala olaba kibadde kiwunyalu zalero njagala otambuleko mu division z'ettaano tambulako ko mu butale tambulako ko luddawa tambulako mu kibuga just enkuba ekwegezeeko ngeyagala otonye balabika abantu basuweji bo baategera nti ekirewe kikwata. That is when the whole city esoka nefuna flood za sewage kati babadde bakola sewage kati naw mwetabisemu kati kasasiro taina gya agenda but at this day and age I don't think government is all over around at any recycling plant ya rubbish. That is the raw material eriwo readily available to make business and employ people. That is the whole point in all the discussions they've been having 10 years ago. Because if that is rubbish ya kola mountain yeyo senga manure yali afuse manure their prison farms zibandi tutemu all that soil binji so wanawona mulaba kimaze ku happeninga nefe tudeyo ne tubikula ku bitabo tugamba ukiye kyete dembere eno nekirala ku authority nga KCCA ne muri mu chimu town council Mkono town council yes ne kazibereze municipalities yes ebisere bisinga tubawa ne centers za fezo mu musoro abakulembeze ni bagenda ku benchmarkinga mu sendala how are they managing and KCCA has been good at that. Kubano omukuru ichi dandala gwe bakwato. You remember chidanda? Ali South Korea. Yali agamba yali agenze ku benchmarkinga. Kubyaka sase. Kubya is it traffic lights so hey, but they go and benchmark. People go on different projects. In fact, I'm forgetting the name. Oba yali Seba Galaye nyinyi. Yagendele China before his death. Ngamaze nokufuna ba investors abagenda kujjo kubanga bayamba ku kasasiro bagenda mukola mbe chibichi. We don't know why teacher materializing mu Uganda mu usanga ngofunye someone alileji tagenda kubanga bayambako nena jawa nabira frustrated bureaucracy ne kickbacks na agenda ngali frustrated. This is the Uganda we are living in, but thank you so much National Unity Platform okugenda okubira nti no mutwala yo obuyambi no forging a way forward nadala okuyamba the victims. I like the process of law. National Unity Platform knows that ekibiina ekimu ekisinga mu bakanso. So if they offer that to these people, yes. Noza kyetuyinza okugamba. Aha. Okay. Era ssebo olunaku olwajjo mukwano gwo ennyo gw'oyagala Kamala. Gw'agamba nti nakwawukanya naye naye nga wali omwagala nnyo. Yagambye ayagala abamu oba leader of opposition. Mbadde ga mukwano gwo omwegaana tomwegaana. Simuko tashali mukwano ngo ani atabala 217 osaje nga musawo nga gogena no mukwano simanjiru wachi gwe buli goya galoho ali ne bikolobero mukusibako omunsi bako ndi mukwano gwange so onako rajjo finally debate ibaddewo ibadde ya is it proper mubiri we sawa zino mugwanga Uganda tuberenga parliament yaffe for the first time etandiko kubiranga egenda mu regions ezenja ulo okubanga etuula and I had these arguments wammanga one parliament wujikwa ndujitwale guru obwe Masaka what is going to change nti munteseganya zigenda okubeera yo bagenda kusigala batesa ku nsonga za gwanga oba buli region gye bagenda batesiza yo nsonga zaabo ogenda okulabanga parliament yo ne mu mirimu jayo eteza ku nsonga za gwanga so whether it goes to guru or it goes to Masaka there is no difference because tebagina tesa yo songa za guru oba Masaka passe zigenda kubera zaachi kambi oli musajja mugezi. Yes, why do we have representatives as in MPs? Are they trying to say these regions we bagenda take parliament has no members of parliament to represent those people? They do know kati kali nkubulya the arguments yali bitagatta and why nzikiriziganya necha oluddo oluvuganya government olukulemberwa Joel Ssenyonyi okuboycotting entula zino
Kubanga nkugambye nti mukugenda mu region zezo, what changes and what does it affect to the governance of the country? At least in my perspective, there is nothing. Echali baddawo etugenda ku spending. Nti parliament webera ngetudde Kampala tujispending irako sente meka buli lukiko buli lutula. There are 3 billion buli lutula lola bawo. 3 billion. Watuwa tugenze mu regions zenja uro, nti lero tugenze guru, encha tujja genda Katakwi, Lwalambale, Masaka, Ludawa. Sente zeyongerako oba zisigala. Sigaza bade zisigala ku bilioni 3, it is understandable. But tumaliriza tulaba nti kweyongeddeko ebitundu 7.5 ku 10. Tuzigenda bera a bilioni 5. Heard of 5 almost million. A double. Obo kiraba. Kitegeeza kati fomu ogwo mu muze buli oda basente nge spending bwa abantu. Mwe kwa mukirabira mu perspective ndala. Nze ndaba nsawo ya zanelu ndaba nsawo ya ntambi. Jibabira bali mukubira nga bafunza. Kati bali mukufunza nsawo ya fesawa zino. Nti bilioni 2 zigenda kubira zegata ku buli lutula olunaava wano mu Kampala ogera mu regions ezenjawulo. Nenga n'ensonga zigenda kubanga zogerwako si za regions ezo pase because already parliament ekigiteesaawo kubira nga ekunganya ababaka abali presenting a regions ezenjawulo bajje bateeseze abantu baabwe. Oba kitegeera. So leader of opposition era mwebaza. That was a wise move. Senyonyi nagamba we won't be part of it. Yes. The contradiction. N'abantu ambe nawulirako abali bawakanye ekyo. Nali mpulira ku mubaka Ssemujju Nganda. Ssemujju yenga agamba. Yali yagadde okubanga we muba muli mu team kati nga team y'omupiira wali kibaita team play. Nti wini ebeera ya team. That's why mu team mu mupiira gaberanga magye. Tibakkiriza nnyo mu selfishness oyina kukola for the team. Kakati ne mu politics. Politics nayo ayina kubeera nga ebiseera ebisinga ozannya ku lwa ttiimu yo. Ssemujju n'agamba nti ye ng'omuntu ye ayina ekyenjawulo nti tayagala kuzannyira kiveeyo nga ttiimu agizanyisizza bubi. Naye ensonga gye yali awa tisinga musigale eno ne mutagenda. Watyanga bayisirizzaayo ebintu ebirala eri nga tebiwakanyiziddwa because temulina representation. Bye waba wakanyiza byo tebiyiseemu. Nti balese. Because parliament eri about numbers. Ekintu kyonna ekibaawo, it is put to a vote. So is Ssemujju saying that in Kampala they can block anything for a vote? I've never seen it happen. So aha wadoga nti aba mulinze mulindoza alina kusigala ku kya team play because saba zino it is politics being played. Okubeera nti nobagala okuwa parliament okujiyumunguza kubanga saba zino ejjudde ebitoomi nti parliament zitwakabeera nazo eno in terms of ebibaddewo ekyasinze ndowooza okulabika obulala kwe kwava n'erinnya parliament ya Rakizale. Bingi nnyo sanctions zizidde wano teri speaker yali afunye sanction ono yafunye bino byani mabaati saga bibadde muno 1.7 billion za ba commissioners ne opposition service award zona ziri wano bana abakwati ba Michael Mawanda ba Piero ina abalala bonna bamebona bali wano basise namu jo kitegeera. So parliament nebeeranga ebyaddala ekifaananyi kyayo kibadde kyonoonese. Kati this move nze mukulowooza okwange is aimed at for cleansing which move to over okujitambuza negenda mu bantu. What cleansing does it do? Nti esemberedde abantu etyanga walabyeke kyabaddeyo kyengamba kyekirubirirwa kyabwe kyebaagala is cleansing the face of the parliament efaanana obubi bonga bo kyebadde basinga okubeera nga beetaaga mu muvu eno na lwaki bagifiirako ebirenga ekolaki ng'etambula for the first time because tekibeerangawo but because of byebyekozeekoze bonga bo balaba nti this is the move they can do but ekyankoledde amawulire yabadde musajjawo oyo gwe mbadde nkugamba owekabonera kimaanya ng'agamba nti senyonyi obutagenda yeba muwa leader of opposition kuba ali mu opposition nti yabeere ng'akiikirira. First of all kyannaku okubeera nti nno mu kufa kw'abantu bano wammanga Ismail Accessa tugenzeeko Kata tugenzeeko ne Tamala tugenzeeko tufunye mbwanika
Bwanika is a blogger, so is Isma Oraxis. Bwanika is a comedian. Owe kabonera? Eh. Bwanika is a comedian, so is a Katolu Wama. Okitegeera. Nti member of parliament omulamba tamanyi na kukimanya nti no speaker asobola kubeera nga breaching rules of procedures. Abirembu no lead of opposition agenda kumulonda bulonza okitegeeza kya yabadde akimanyi kyayogera kya kisiru. But because he turned into now a comedian ensonga ali mu kuzibalatira mu balatizibwa atyo okitegeera naye kirungi omugenzi ow'okusatu ye yagenda amutubuuliddeko nsaba ojja kunzikiriza nzanya akatambi kano kayinza okuba katekali comfortable enough naye at least omugenzi tamala emirundi ayina bye yatulekerayo mbemu kuyayogera ntana kubeera nga bambulamu bwensi nga abyogera kwani kwa bedi bwanika kogenda okuba ono nsaba busabi n'abawuliriza soko okubetuulirize kale tebaano kazindaloko akasokola abantu Bwanika kasokola abantu running it from today. Bwanika is a traitor who does not need any mercy. We can't go there. Can you cut down a hand that feeds you? You idiot. Imagine. You failed miserably. Wafuna kubo lwemitwale bibi. Nawo ulevu. Is your Bobby when he was elevated to you? Of course. Where you are? But he's a traitor. But because asasulwa. Obo chitegira. Asasulwa. Oji akambi akalamu wa wali do opposition. Katia alimu kugusa agenda yabali. So which part of the side does he play for? Sajaya yogedo lu nyankole. Nenzikiro mnyankole ya ngamba ashtamaha. Ningamba chichi. Chichi yunga. Mba ashtamaha. Ashtamaha. Musita mwobao. Yali wa maji. Mboba tuulao. Kutuula. Yali wa maji. Yali mkwa nuguwa. Nemunga mboba. Nse tonga ba kusitama fetutu ula. Kati umusaja agambi atyo, kari ya watu. Ndika. Habada tunyonyola Bwanika. Reda. Bwanika singu manyo. Tanda moko tunyonyola. Ya singu mumanya. Ndika katonda mzivu. Mirundi ya umude. Tachari na fe. Ne at least ya tuleke do obuntu. Na yo manyi. Obugendo passing a test of 10. Abantu abanja ulo. Wali wenda bobwa isima na wonga mkoma o. Isima ya bade. Uwa. Kachaka angu deko. Isi mayawade ayogera ku... Bwani katumumaze? Tumumaze bwani. Isi mayawade ayogera ku REIP. Ngo izo loza yavira vye jio. Namura vye. Mwano go REIP. Bari wano yenu wano njini. Bazanja film. Ya gambi ya chi REIP. Ya gambi ye. Echisokira dara mwana mto. I'm young. Frank, me I'm young. That woman is old. She's fit to be my mother. Ngamba REIP mpaku national ID yo. Tajimpadde. Repi ya ganyo kuwa national ID. Na hii echa ngambi. Nti wafe bama nyinze. Amini wabindi. Bama nyinze. Rabi hinde yafu deyo na agamba. Antitareka na nendi vota. Yali jiwade. Nekati alimba mwao. Sikizi kanya na basajia. Kupala kwa sabana bandi.
nga kusasira omwana agamba kozesa abakazi b'abaana toteka ko mwana anti kati ku musajja abamwana w'abantu okay mpozi era wamana oba mukazi era oba mwana tokiriziganya naki na basajja bakozesa abaana b'abandi nga bakusasira yamana babayita endibota endibota bagikwana togimanyi oba mukwalinda kali kabo owera yali ndibota agambye nti we nti bebi tolekana na ndibota ne ndibota nayo ne kubola imalega ndibota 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 ndusi ku kushoru yimbo olwe ndibota we ndibota first class ne che manyiko oyo mukazi tagenda ajja kuba ennyimbe ezo mutu jeko poko poko mutu nywera ko nyinyo obwenge abakazi nke agenda kola bya sindi lwacho tinti mate mubirundika kati nono nenga agenda kola busikiti lutalo lwa actress ne buli omu kyakwasitako kyanyina kyagenda okukozesa ono banaza obana agamba mwami lubo wanti tuzanyeyo kasini nga tudibikite nga lugundi kasasira simanyi agendeko kusimingi pulu simanyi baba nafuna yao kimadde yabakyambaze tebereza bonna babateke mu aromatic kusasira yingire swimming pool nero yipya yingire olabe enjawulo ye ndibota nachi olutalo olusha agenda maaso nno nze nkubuulira kuba omukyala baamulekawo batyo batyo aliwa gwe bayise ndibota hath no fury like a woman emotionally broken down naye okujjako naye yali wa mululu time we baamulira teyali mufumbo teyali ata ati yali wa Serugga yali yavaayo Serugga sakunyumiza story ya Serugga ni kusasira yali yafuka project byagwa order yali business yatuka ekiseera ni beta ninga business ino kutambula kusegalanga egenda maso why bandi izinizine zibandi za music zino music bands zino togera ku igozi bichi togera ku diamond ezizedda in fact negundi echirina ene ya theater ya stage yani Ebonies by encouraging nga nyo beyagale kati mukwe yagala kapo zezo olida abantu bazinako attachment yo kati ngoluma abantu bajja because of that the target audience aba bakaza abo ba mama gundi bagala nyo abantu bali mu mukwano ama chikola ne nyimba kwa wale akasanyiwe no nawe buddy tokenya busungu nawe han awo obawo mye yali ategedde bindeba ali katululimba lwa da bindeba bitogera ko bya 22 kwambuke eno seka ninkunyumiza 12 mu eri tinga mwe yagala musobola okweyagala mwe nokola mweza demu na abana okitegeera ni mwe yagalawo nenge ebya dalabu mama nyo buyisa bwa munne ngate musobola kweyongera mu maaso omusajja akwana omukazi bamukwana omusajja akwana omukazi bamukwana ni mwana mwagala okukyawagana nenga mweza demu ni mukuma abana ni mugamba akati ekyaddala katuchukolenga business taking one for the team no funa yellow card utase go aha kati bachukolanga business sawa zino okitegera nti kiyamba as a team play nti katugetula ebe Serugga nani nekusasira abantu nga bajja nyabira nga abalaba in fact I was told I don't know how true that is I'm putting a disclaimer nti no mukolo gwenyine nyine gwa kusasira ne Serugga gwa semba yogogo ogwo kwanjula kwali kwajula yali mbaga kamyo njagala nalwanira ni Serugga tujukira simanyi that was 2017 I think but chemanyi mo egos eyo at the time waliyo Geoffrey Rutaya honorable ne mochalawe Serugga ne mochalawe waliyo nono mulenzi sechewa ne stesha mayanja waliyo ne chinene chinene ne Dorin Motiva so it was a group a band thing yawe ebakuma kati mbade ne bagenda ku safari nga conjugal rights bakubanga endonge ne yo kyalo kucha kati bade ku kibati no kugwa 2017 ogo mukuru ogo kwanjula bagukola nenga kwali kutikula bagagga era masterminded by kusasira I was told I don't know how true that is era nti gundi oyo Serugga yali agani de kalenda okusese tuli ekigere naga mabamala kuntera ko chiwatu kwa account obase chongenda kola akaseza man struck so nti yafuka yo project kutikula kwali kugenda kuwagatira wakati ya ate omuntu ngatazze olaba okuswala okulyawo ninajja because it is now a business project nti azenga muchuba kumaliriza mulimu it is a money haste kakati ono omukyala bambi watyo abaddenga bambi ayiya nayiya kati agwa kubindeba agude kabindeba kasala katukaino obulevulevu obulingo bakapa obulumagamaga webutyo ali USA avuga uba webityo ni wanajja wajja nibagwa mukwano nibaga mukwano
Those that I believe, or Rempisa Kusas, the Zokutambula, Mutambuza, Johnny Walker. Those have been never Nagambo. Why? Aramba Kusasira, Johnny Walker. Since the BMP leader, I don't know how true that is. My Nakos, you know, disclaimers. Sagara Montukunet. I was born when you were Johnny Walker. I watched it. Been never Nagambo. Why? Atafa kumulungi afaa kula chi. Na wewe ndeba alimba. Aenda lecho cha gambi enti ndivota. Ojikira omuchala we ndebe ya soko kuvayo kule yipi. Mamuita oruka. So izi zali zezi mu. Uumu. Sumayo uumu. Obamu yae ya chusa amu kutesti kati. Ya chusa amu kutesti katono. Nengo mutima guberi mu ndivota. Mutima guberi mu ndivota. Hei. Kari. Hei. Ah, watufudewo. Yes. Yeni focus wangambie. Wangambie. Ntio unako urajechilo. Unako urajechilo. Bakulideka manzali. Gwe mkwano guwabu nje siri muyimbi. Badega bakulideka manzali mwana watu. Baga lidewa. Wabatege seruda wu mkoro ogo. Nenga ugula bagutambula au. Edirisa. Edirisa msuzi. Ya soso koro wu mkoro uroko wu wat presidential advisor. Mbiafa yu vya Uganda. Majika nakamba atabiso kira kuye. Ibiso kira kuye vya maru. Ngoyo giranga tayagaliza obiwo gwemanyi mukwano go mfafi. Nangu tanso kunsiba ko bese. Ambo izo chawa obiwo nga yakola chidala. Teweli? Eh. Ateze samwe simu chawa nga kwera. Omwagala nyo. Mwagala. Nyo. Sinyo. Mwagalanga obi. Obi akuyita ko mate olira bubi. Era kuna ku weekend tuina Rosa, Lubiri Old Students Association gala. Eh. Era tugenda bayo ne Eddie Kenzo. Obi aja. Obi ajia kuja. Naye Kenzo obero ze sagara tudemo bino jino mirimu. Eri tugenda mbya somero tutekawe mbera. Iye lwachi. Tutekawe mbera. What it day? Asi today. Eh. E disclaimer chimanyi. Leka ndimwe nabuli bakuku navo kuvera ubiri. Abulo eh buli mu field ye. Mu field ye. Yes. Jali. So ko mbulire Eddie Kenzo yafunye oba presidential advisor. Yafunye sexually transmitted appointment. Ah, tawo boyogedde mu bubi. Why do you think it was he? Transmitted just because anyway kyenjogero okimanyi gwasula naye ebintu byanguwa muko bintu bya pastor na pastoress bwe nkola chachi pastor zanero aha omuchara afukirawo pastoress na kulira abachara because omuchara mu bajita batya mu speech ye abadawo nakola je yangu deko yagambye you know when I fell in love with Kenzo, with Eddie, my friends told me, no, Fiona, that is not a go area. The man is uneducated. And I told them, no, we shall work upon that. But me, I fell in love with the character. Watch the guarantee. But why you get up? We nguru. Nepi. Okay. That is there. Naliko munebi. Naliko wenguru. Oli munebi. Ndi munebi. Omunebi zambi. Ndi. So, Baenda gamba ugamba uruzungu ngoyogera lwa abapolisi. Ah, watu wayogera. Abapolisi watu wayogera. Ye watu. Tugende. Katishemba de gamba. Echo chokka chokka. Ndi maso si nkutwala awo. Kitegeeza nti mubeera mu marriage n'omuntu naye nga status eri waggulu nnyo. Kati omuntu partner waba agenda kusafaringa ridicule from the society bagenda kubeera ng'ejajinga nawe kikosezaawo. So you can never have that happiness you would want to have eri public because bana ababiri bombi beetaaga obutaala beetaaga ne kibayita what is the right word in English? Approve yo muntu okwagala kyoyagala bakiyita batya. There is a word I'm forgetting. There is a word nti bakyetaaga that approval mu bantu okulaga. Oba kita nti tuli mulavu. I'm forgetting the word. Chana bada kijayo meaning bulungi munansonyi wa munansa. Tujira twogera. Yes. Tuli kyawo labika si mulungi. Ah, mulungi nnyo. Ne ekigambo ekyo bajja kinzijukiza must validation. Validation. Yes. Nti power couples ingezo ebisere ebisinga zetaganyo validation because ye life jibamanyira wolaba Cardi B nafuna yo muyimbi offset wolaba msajja wange kanye nasoka nafuna Amber Rose nafuna Kim Kardashian celebrity yafunye Bianca Wizkid neti wa Savage yes bibera bino kuba mu level yemo katogamba Kenzo minister yabada ino kujjawo kumpi obero si wanu chairman yes. Okay. At least afuna yoni wabira kansala LC2. Atajuzi waliwo akavidi akatambula nga bamuwa juice.
Ne bagamba minister awatia abadongo juice. Ataso abataso ma. Bwe bagamba. Che gamanti in seeking for validation. Because what is validation na dalam power couples ezo nti buligamu ko achieving zo ino okate kai abantu bakadebating eko nti baba te bachagina private life wogula akamotoka ngo okateka yo kati go sabazo nasaje tamanyi muno ina training namba job gani tujiteka ngayo because you don't need validation from anyone but abantu abali mbutala betaganyo validation bulikamu nyumba ba study yo tuguze hama bajitadde yo omwana wanga akoze bwati batadde yo ne buli woteka yo or you calling for mixed reactions nti wagenda bawa wagenda chikuba wagenda bawo na bagendo kusanyukirako kati bagala nyo basanyukirako naye mukwagala basanyukirako if it goes public wagenda bawo abachikuba kati relationship yaba na ababiri bagezezzaako nyo jitukaka tujiwe tick era bajiwade tick bajiwadde keka video ka juice the minister asaving omwabiwe era abenugu nugu yeah. Bantons ne bagamba wacha musavinga yimbi si nugu bantons that is how they feel about it. Okay, once you upload something, you seek opinion. Yes, you expect two things. Those are going to be the pro, and are going to be the against. No, we're going to have a lot of people who are going to take any social media. We're going to have a lot of people who are going to take a lot of people. Nenga teza nilo agamanzo kwenfira mami. Watch it again. Gamba Shakibu, siza nero. Ati Shakibu, tuaduka yo. Kati ila gugwa tunuri. Ah, asendi da kanyama ndani. Oja kafuna, bajakuta solida gym. Bozi neraga mwete zisete ku. Eh, bansa nojukute kamwezo mpola mpola. Atanda biwali ofunide gym, tochajiranga. Sajakati nakolo bunyama shakibu oyandi food. Gym jenneri wakate ya library. Nwana nnyo nebitabo. Urwana nebitabo. Eh, ubongo bwerenga. Okola musuwa gwa bwongo. Okola musuwa gwa kitanda. Ubongo bwero bukoze bino byala byangu. Okay. Hey. Kati mbade kugamba nti validation. In seeking for validation. Relationship yaba ne is at a time. Nga one omuchala era in fact kirabika ngo omuchala bambi ali mu love ennyo ayagala. Ekiri nacho. But I saw a video. Kenzo jukira byafuna accident ye maya. It was a video era yali ne nyamutoro. Ninga si nga chali mu gallery. Nga chali mu gallery. Okay. Era kenzo ba mu gallery nge chitiba chikola chi. Bachimwode bachimuno bachimugono mudde ko ekitegeeza ne Kenzo yali super sita ngati okulaga ya motoro nobody at the time was, yeah, thank you kwata oli mwana mwe at the time kati nenda motoro katona na mudirevu na isa Kenzo kati Kenzo nga yaino okugoba kati Kenzo kagamba bagoba agulina kati omuchala nga yaino okuyamba ko Kenzo amusange mangu ne tova mtonva kati akwintu kati ogambye Kenzo babuzanga muchala waliwa ngatasobola kubulanga mu bantu there is an interview rakubaka tunakusaze na simu yangeri eri mu butambi empisa eri nyantambi kuva butonga abaji ngulira mba mu butambi munuke badengendo kukubira ngo muchala yachala ku Galaxy FM nyamutoro yamubuza ku yene Kenzo na gamba we are just friends. We are friends, it is nothing. Bichi bichi, nenga in bayina no mwana already. Obo chitegira. Kati bino bino byo mwana era Kenzo achitugamba ngali minda by the way ni nayo ku nechi. No mwana. Obo chitegira. Kati validation ni abantu bali bajja kubuza Kenzo rema wavo zawo ta nobody. Aba kumuletera awo ebibuzo bya rising ze bingi atenga tiyaina solution z. Obo chitegira ku elevatinga. Okay. Kati awayambibwa. Omuchala katona namukuliro omusumukisa. Nyamukuli wa muwa state minister. Kenzo nabiranga afunye reason okwera nti omuchala amututekawo nabiranga amuyamba na nga muyamba nako. Kata Kenzo nagoba nyo. Yasoka namuyamba nako amuyigirize bya TikTok atanzo kola zi TikTok live because ebitya social media ndo zitanzo kubiranga zi creating ibwa we bityo. Amuyamba ko afunye this side of Kenzo li social media okutapinga kumasanyala ze ge. Whereby intervention yebiranga etambula steadily minister nabalake and she was loved kubaba minister tuli nabakadde abantu bamwagadde so kati abantu bagadde omuchalo Kenzo in fact a playing a role ya manyi nyawo okutwagaza omuchalo oyo tumwagalira yonga wali tutandika bino aina accent ayogera oluzungu nno bambi msajja omu yangamba she has natural hair msajja omu yangamba nti ana nti ekaze b omusajja atandika dite matema atya walebe chikazi cha producer cha trace china amaso baga kusalide mugu bakuteme mugu yagala batani ko tema kane ku bantu abalata ngo mute yasoma
lawyer no yo mulamba gola abantu mulabirawo okitegeera so abantu nibagala ki omukyalo oyo ra character ye koza mshua cabinet kati she is one of the most loved yes ku social media ala ero laba aliwo ka scenario ke yagenda mu during a work wabirawo be yali agala omukuba amasasi kulaba the concern mu bantu bambi bambi that could happen to some minister and people wouldn't care kakati Kenzo, so she's loved. Kanzo mchala na muyamba kwa mweo area. Kati mchala ya dai no kubanga adza yo feva. Tibade chimubanja, luachi. Fidi yewe mjuo gerida mafuku, ule mwe, mwabata manyangamba mwe. Agamba balitu. Mwe, ni mjuo gerida, awati ya juisi, abantu avataso ma, vichi vichi. Kati mchala vila kusimu yanga wa scrollinga. Bwa asoma comment section. Mwhatsapp group yeso mero, babiteka, mbimuruma. Adai wa daddy. Teti, ne bave kwa wanzi na vimanyi. Dana we tuweko chatukula. Saji abali yao ne yekanga. Nga afunyo obwami. Nemu kufuno obwami. Iranzi we afunyo obwami ne ngamba antambia wed. Omusajja yakola federation ni. Kati afunye no obwami chitegeza. Very soon copyright is coming. Neza ni roboli Italy. Chila kolinga Brian White of Vera Italy. Jozari. Italy yari ye musonga. Awo zaga Brian. Where did you come? Ni Italy. Italy yari ye musonga. Yeri mubazari. Kati. Appointment ye gendo kuja. Wali bagamba nti. There is orugero nti. Batikude yeti se. Bachinani se. Achagara. Mukomu bi. Okuzala abalongo. Kuzala kalira obofu obera kalira wabichi kati kirecho obunafu kuzala kalira kirala nti gujabagidde ngo munafu azadde kalira ogena muli sachi ngatwagala kokola okitegeera kati bano gujabagidde wano batikudde batikudda chaagala batikudde yetise bachinani sa chaagala necho okusatu nga ani mukwa Mukomo mubinga azadde abalongo. Jukira okumubyo nalongo simanyi ni wababye because ebitate mtutaba na musakati. Nalongo wabamusanga munmere taba na musaa. Ebyo webityo. Abanonyeza bana mmere. Webali. Kati nayo appointment yegenda okujja. Already nga they had set up something in motion. Political will. Ekigenda okubayambako mu kalulu ke tugenda mu aka 2026. That was the creation of the federation. Federation bagiteekawo. As something theirs. Ekigenda okubeera activated mu campaign ya 2026 egenda okuyamba ko omukulu okubanga emfunira obululu because there is a magnetic force eyamanyi ebalemi okubala bagisuula batya bagijjako batya obuganzi twogera ku Robert Kyagulanyi Center so being it Robert Kyagulanyi Center yavamu art bali balina okubanga bayiya mu mbeera zonna ba infiltrating batya sector ya art one of katibowa manchim politics katibateke mu leadership be kunganye so the federation wete weja ninga webuze lwachi federation yebereja ngati wali is union nga wali already association jibaita uma federation noyonge janga it is also an association because federation means we are federating associations but federation nga ya UNMF it is also an association so it doesn't make any sense it just took the name yes nga the independent electoral commission nabi kunyonyola byonna era wali obinyonyola nega bangenda la mu court doga ntambi basonyiwe basonyiwe nemba sonyiwa nencha tomanya jadnyika so we batyo nti bali bakitsetinze in motion nga chigenda kuba chikola chi kibayambako kati mu proposal ndoza mukulozo kwa mu proposal omchala ja atwali okufunira omwami obwami agamba bane mulabe you look guys you see we set you set for him up an a federation association and calling it a federation he has it a federation yes it has gathered all artists vichi vichi now they are the entambi is reducing him so we have to give him this title so that when the campaign is activated he's somewhere where he can command respect obo chitegeera so chechimwesa obwami obwo to also validation nti kino nacho kyamaanyi nenga tekirina maanyi gaakyo ekya presidential advisor tioli presidential advisor wano mu ggwanga Uganda ayina ene maanyi oba goyinza kugamba nti omukulu wa advising nga kino nakikola nekibeera nga kikolera bannayuganda it has never happened in the history
And it is not yet to happen. It is not yet to happen because that is not the kind of leadership the man gives us. It isn't. Na ulide. Ndio mkuru no wa minister bamuleta yadayo kwa adult education. Nange naga ulidago. Nempuya no mkuru omulalo lige tuchayogerako. Muna yadayo kwa adult education. Hey, we are going to get two ministers. Oweli lechi watu. Na ulide. Hey, no no yenyini wa advisor. They are back in school. So. Tebija kwa labiti yo. We saw people going back to school. Adult education. Going back. We saw Mayinja going back. Auntie Rutaya, yei na kuchalina. Na auntie. Untabadita natabata ina China. Ina adult education, it is a 2 years primary. Hey! No matter, another. 2 years. 2 years. Olevo. Olevo. 2 years. Ngatuli mwa kachogo. 2029. Wana mwela. Hey. Awo chitegela. Na ya roli ye agenzi. Nanto ya ina watu. Aina China. Aina watandikira olevo eri. Elevo ili mama tanka ni ngempa liza ba 7. Elevo te yajitu ula. Yate point zina uli lesatu. Hatoba today. Tuina principal pass. But all the same, that's in focus with Frank and Ambi. Waliwo, kenzo ya gambi ya gamba muzei inti. Tukoleko ku VAR. So ula kutakare tukoze VAR. Sebo. Ya gamba muzei itwa kowa. VAR ye gambachi. Is it possible? It isn't possible. Mm. One, mm. I know my Obi. Mm. He's very timid. Mm. He lacks self-esteem. He lacks self-confidence. Things have changed. No. Mm. I'm telling you of someone I know. Mm. And you chera zenyu nemu interviews about denga akora. Mm. Ochitegeera. Mm. Channa kunyo. Anyway, sa nyaga de taking a direction ya education, yeah? Mm. Ne education ino, eyamba kebi into, it isn't just going to school to pick knowledge into, you know, sciences, you know, PCM, you know, arts, into tabia manye history. Chanyamba, binunalimbi manye vio bitabo, ne ade si china singo kujia msomero, nze nganze. In fact, nze visinga vye manye, mbe igiriza even after school. Ebisinga nibi endi mkugelewa, nusabi somese wa kusomero. But, esomero che liyamba ko, liyamba kebi into ngebio, because it's from different backgrounds. Yeah. Fetuali ingaba, vuninga, tuasumanga no mwana wa minister wali ya mwita Ruth Nankabiru. Mm. Ninga, ajira mu motoka, eh, bichi wa bodyguard. Tuli msini ya one, ni otu kesea no manyira. You learn how to coexist. Mm. You learn how to be accommodative. Nina kwa accommodating. Alogedo kule enwe, na confidence yeri wa guru. Katika saa wazino, nisoro kutula bulungi nyumu meeting, ni minister na wala avude bungereza. And we hold the conversation. Nga siri timid ku kutiti da bichi bichi and netuva mu office yonga are respecting the chemugambie. But for someone nunga ayalakinga that gundi structure ya tula mu office no muntu nga inayo ko kataito bane inatia no mubulira ekintu ane nachi nadde machi bangambi nenga olumu it is deception, it is deceptive. So what I believe, there is no way obi wange uliyogera such statements. Yeah, twakoa. Because it's so clear that talking again about state house, what is it called? Okuba guira. Every appointment, Joe planning it deko echise. Joe go very bad. In fact, nga guaya gala. Mm. Watch the guira. Ofunyo mukisa bakukirizo genze yo. Kutandikira mu ebyo ya kijega. Tosobola kutandika. Atene obanga sigwa abadaya gala. Akusomera dilu akulage wafuna na akubira ne. Of course, pange kibatwala yobona bonna. Kufuna. Kubeza kufuna. Tutandikirawo. Oba kitegera. Ekyo kubiri. Ira bannayo butasoma kibi. Kale anyway. Tubireke. Maliriza ngenze eyo naye omuntu nagamba nokugamba nti sebo bulamu ya butua. Na kati notoka no mugamba kati muzeyi banayo nsomeseza ku Uganda njitegedde. Kati nzira coach kati mbunganze amugamba kati muzeyi tuza coach. Ngamba zani usomesa mwana wetu uli. So tokiriza na VAR ye etugamba ya gambo musajja ngane ba general watu dao. Kati bisolo bikirize bya kijega. Nange nade ne unyizo omuntu asituda wadize okugenda okuchalira omu. Yaze studide. Nga goze studide okuvewaka. No tukayo no gamba no mugamba anti nzenzize wano nkuletedde ebintu naye twakoa. Just kiringo omuntu ogamba nkuletedde ebimuli bino birungi nyo naye sikwagala.
waliwe bintu munsinga tusola bigger tau just no bido ina stadium tusola bigger tau tusola gama mukulembeze tusola bigger tau bugase bintu ebimu ate semujjo gamba anti bano ono boyinza bwe ba abayimbi qualification walogo ya gamba qualification ni nini namba ndio abayimbi ebifo bino be bafunye bafunye lwachagulanyi VRA kugamba chi kitufu yo ndufu echo cho kitufu abayimbi sawa zino naddala bali mukulanisa kyagulanyi there is a show gye nkozo olunaku olwa legenda bela ku channel yange Frank Antambi baada njogera ku Dr. Tia Male Dr. Tia Male yabadde kusanyuka TV na gamba mbu yagwa because basically yagamo politics then Bobi Wine najja Bobi Wine simanya dobonkana budobonkanyi so I went there and I talked to the man because in the field yange ya performing arts yali akola interview luli ya gamba nti aguze benzi satu kuvuma kyagulanyi so kyagulanyi ono ebyaddala alisiza nnyo abayimbi bamufuniddeko bingi mirukadi era singa abadde benkanya ffe waliwo mu copyright kye tuyita royalties kubanga singa siye abobola babali mukubaipankirako simanyi nini nemmotoka bweti tebali bifunye byonna byali byalema mu art olw'ensonga art government yamwetira nyini yamwetugira obo kitegira n'abasajja abali bafunyemu ku ssente basi batobala basaba zino bakola because that was the system ya settingibwa temugenda bila empowered mu art nga kyebaagala at time x ngatwetagaza ne an artist ajja kujja dduka nga desperate tubirenga tumukozesa so semujju mu kukyogera ekyo mutuufu obo kitegira because ebifo byonna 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 nga ya public service because being a presidential but it's a public service also because ogenda bila ku ssente yaki yamwiwa musolo kubeerako qualifications toleta bulesi but because this one that is the kind of politics he wants to play the politics of patronage whereby you appoint people nyabira ni to the goods and services as a public babirenga bakuyamba mu bimu oba ebirale byokukwimira byokukipingira mu buyinza ajja kubaleta regardless of their backgrounds and qualifications. In a conclusion, are we any close to copyright? Copyright in Uganda weri copyright see a biggest see a biggest challenge ya music industry wa Uganda nedda olunaku olwajjo Airtel yavuddeyo ne bagenda kusasula conscience emitwalo 18 eja US dollars yakozesa nyimba ze mu callback tunes kitegeza copyright yoweri ne byosobola okukola ebyosobola okubeera ng'ekola ki ng'ebikola kyetwetaaga amendment n'enkwasaganya naye nabyo ne bibeera bize singa tewabeerawo systems and policies zigenda ku attracting aba investors bajja bateeke sente mu music industries ng'okukola record labels nga bagenda kusayininga abayimbi bafunemu ssente nga zigenda kuba zikomawo babeere nga bafunako profits niwe oteekawo copyright amendment nga business oledde enfu oba tolina kyobeera okoze ensi endala ziri mu kusurviving agende Nigeria Nigeria yemu ku industry esinga amaanyi mu nsi yonna esaba zo in fact yakusatu sound ya Afrobeats ya kusatu musinga okutambula mu nsi yonna naye nayo genda yo waliwo bayita ba Yoruba boys bamanyi ba Yoruba boys bakola yemu ku house ya Pirates esinga amaanyi mu nsi yonna naye bali bamaliza nga balina kukolagana wamu nabo copyright bamu the infringement is way too high obo kitegera genda mu USA genda mu UK sawa technology genda, advances the more complicated so copyright amendment it can come but shikina kumalawo in fact it can come as abachitabata as a curse why e Kenya sawa zina chasula music industry it was the copyright amendment bakola inongo saze bakola nga che chibirawo because copyright is a public is a private law ogena kusangawo ba artists abagamba radios tvs temuzanya nyimba za paka mufunya olukusa ofune yabagala okuita wa mangu agaye zafe muzanyi te watutuina buzibu gwa copyright gwa kute radio presenter ati yakubyo oluyimba lwa kuboycott yes kati yoli artist ayagala okuyita wo njo zambe aluwe TV erufiire ko because silwachi silwa kusasulira abantu copyright bajogira nti bajimanyi munda its effects yes it has its positives I know but it has its negative effects nga singa temutereza policies na systems egenda kubafukira burden and curse so copyright is not only for artists but it should be a culture for the whole society. Definitely. Ntinera yagala kayimba ko? Yes. Okay. Focus 360. We out.